Abatuuze abawangalira ku kyalo Kyeyagalire Lubowa bakedde baleekanira waggulu nga bwe bakutte ebipande okuli obubaka bwabwe obwemulugunya nga bano nno balumiriza abakulembeze bwabwe okwekobaana n'omugagga ne babazibira ekkubo. Abatuuze b'e Lubowa ku kyalo Kyengera mu munisipalite ey'e Makindye Ssaabagabo bakedde kwekalakaasa nga balumiriza abagagga okubazibira ekkubo. Bamenya abantu baffe, nze nekalakasa. Lwaki bamenya abantu baffe? Nze njaga ekubo, base wange wayita. Okujogebwa omuntu omu agazisa ekkubo ddamba, musimanyi omukyala akola mu pulezidenti osimanyi ofiisi, okitegeera, ffenna gye tunaagenda okukola. Bano batandise na kuwanika bipande ebiriko okwemulugunya kwabwe kw'ossa n'okuleekaanira waggulu nga bakukkulumira abagagga okubayisangamu amaaso olw'okuba baavu. Gavumenti eveeyo etuyambe netukoye erosi ziri esente zezitubonyabonya. Ekkubo eryogerwako abagagga baaliziba ne ziggeeti ez'ebyuma era nga waliwo abamu ku baazeegezaamu abakuumi ne babakuba mizibu era nga tubasanze bakyanyiga biwundu. Kiri mu mateeka nti ekkubo weeriri, era twakatuula nabo emirundi egi esatu, physical plan nga waali nabo ne baleeta pulaani yaabwe, terina kubaako geeti, kati waliwo bakkirizibwa kuzibawo. Ne wano bakubuuza gy'olaga, bwe bamala bakkirizaawo kintu kimu, bagamba twakkiriza ogenda wa Bowazi wa Muheizi. Erina kubeera nga nzigule, ate gate teyetagisa. Tebakirako mbu bagagga nnyo, fe abagagga bali eno wansi. Please, bagenda bagula eno waggulu, balowooza balina tulowooza because the ambassadors and what, and we don't want that shit. Emyaka 50 ekkubo nga weeriri nga tebanazimba na estate, kufedda nga weeriri. Yadde guli gutyo, ne leero abantu baagadde okusaanyaawo geeti zino kyokka ne balemesebwa abagagga abategeezezza nti kagwake keetonnye bo si baakukkiriza kuggula kkubo kubanga baaliteekamu ezaabwe. Tugenda kusala geeti eveeyo ng'eyasooka bwe twagijjayo. Baba baali bataddewo geeti bbiri, eyasooka twagijjawo ne bagamba tulekewo eri paka lunatula mu nteeseganya nayo bagijjewo officially, paka leero tebagijjangawo. It is not for the estate only. And we Now we are saying this road is for the estate only. Never. Never. Last time you Abatuuze balumiriza abakulembeze b'ebyalo okuba emabega w'abagagga era nga baagala bonna balekulire. Namwe mulabeko ku mpisa zaabwe nga tutuuseewo, bagenda vaayo ngaera batugoba oba nga batukuba. Bwogenda Zana olina kwetolola bwetolozi, batumazeeko emirembe, ate naffe abamu tukolera eno, kati tumanyi kyakukola. Ah, tetulina kyamaanyi, kyamaanyi takyatukolera. Ne tugamba waliwo omuntu omutuuze omu abadde nga gamba akitwase nga kamanda w'abatuuze nga si mukulembeze yenna. Sijja mwogera naye, agenda okugenda kakati n'agamba nedda, gwe omala tugende koki nembagawa n'ensonga ensonga kati eri mu kitundu kyaffe, omukulembeze bwaffe owa Makindye Ssaabagabo Municipality si nnungi, abakulembeze bonna ki bali makomera. Oluvannyuma poliisi okuva e Kasangati etuuse mu kitundu kino n'eyimiriza okwekalakaasa. Bya Kayanja Amon, Salt TV, Omunnyo.